Mishimo Evelyn, ikinyambanze nganze cyenkute ngize engeri yo kwambara mu tukubanga engeri bwe twambara obulungi tugezaako kusikiriza ababali ebweru ne bajja naye bwe twambara obubi of course nabo tuba tubayigiriza empisa embi ate nga ffe bwe twarokoka twarokoka nti tubaleeta abo batarokose bajye mu church bajye bacyuke so ffe bwe tuba tukora ebyo kyenkanyi tuba twefaananyiza nabo ate jukira ffe tuli different twarokoka. So what advice do you give to the youths who are watching you right now? Towards the dressing code mostly damages and enough in the ZDK Zakavi. The advice jemba wa nti damages oyo bazambala balabanga nunji yes kumulembe guno. Nenga damages tezina chezigasa kubanga kale babira bange birunji nenga tebina chebigasa kubanga boja mu church baba laba mechifana nyechirala kubanga bogeza abasumba abafe bote babikola atejukira be batuyigiriza so esegeza tuba tuina kugendera ku basumba abafe batukola be batuyigiriza so kati abebwe rubomba yigiriza okugendera kwabo baba laba abali munda be bakola ebirunji ebirunji be bakola ya mwebali naye nga kisinzira televu tuli ku Eden Community Church esumbwa Pastor James Manyindo tugenda makanisa agenja ulo abaina conference njalo bosobola osoti kwa kunama za fezeri ku screen not chaza ku kanisa yo sente teziba nyingi televu mkuu James how are you I'm fine thank you kulika mukusoma anavude so tukide mu conference ya bavubuka tukide mu conference ya bavubuka Pastor Lukaga basically I want to talk about Pastor Lukaga kubanga aina ibintu byano kodeyo byalaze mu kifaananyi ky'ekkanisa nti si birungi naye ng'ate ku saidi yaffe mulembe guno gwavubuka bye biringa ebiriko nga kwegamba bwabuli ekigambo ekyo kiriko abavubuka mu bekiryanga ate be babagoba mu kkanisa abatasobola kukyusa ayogedde ku damage empeza damage ayogedde ku abawala enyambala yaabwe engoye nyimpi engoye zino eziringa empavu naye nga zigaziwa mukumbaumba basically omuvubuka akulaba ku Kyankwanzi TV kicho kyegezedde era omuwabula otya basically Bannakyankwanzi TV mwena njagala kubeebaza olw'omulimu omulungi gwe mukola okumbaumba obumpimpi obubaka bwa musumba wa Lukaga musumba wa Lukaga nkoze bulungi nnyo ayogedde ebintu bingi naye ngenda kunokolayo nga bisatu oba bina asoose n'atugamba nti Katonda a positioning strategic people in your life okubaako engeri gye bakuyamba mu magenda go ebiseera ebisinga bino tubisanze mu ngeri nyingi katugeze otambula ekiro n'osisinka n'omuntu si muzaddeho naye omuntu n'akubuuza oluganda olagawa saawa zino abafuddeyo eri obulamu bwo abagezaako okutangira ekiri mu maaso naye olw'amalala g'ekivubuka n'ekiwago n'olaba nga teye mukyamu alina ekintu ekirala kyayogedde n'atugamba nti whatever you invest in life you will have to harvest it buli kyosiga mu bulamu bwo oteeka okikungula akaseera akalijja either good or bad kitegeeza nti oba okwata obulamu bwo n'obweyonoonesa oba n'obuteekamu ebikolwa ebibi nti ekiseera kigenda tuuka ate olabe ebiva mu kibi mu kiseera ekijja mu maaso n'atugamba nti life will never cheat on you obulamu tebusobola kuwa ky'otabuwadde kama yebazibu so Bannakyankwanzi TV yena ali eyo omuvubuka yona ntunuulira I can assure you that life can never cheat on you. I want to assure you that whatever you invest in your life, you'll have to reap at a certain point. Atunyinyide ku bintu bya damage. Omulembe gwe tuliko, it is a very perverted generation where you find people are feeling more comfortable with damaged pants. Omuntu nagenda muduka nanonya olugoye nga luliko ebibagundigundi ebirakalaka general omuntu ayambala olugoye omuntu olugoye edda baalukubanga ekiraka nga luyulise era omuntu oyo yabanga mwavu nnyo nga tasobola kugula lugoye naye olaba ku kiseera kino nti omuntu afunye obudde n'agenda mu dduuka n'alonda olugoye lwa damage kitegeeza nti sitaani akozeseza emiwaatwa gyonna okufunza abantu n'okunafuya obwakabaka bwa Katonda n'osanga ate ng'abantu bakiwuliddemu emirembe so si kirungi oba tolaze nono za bwakatonda amen televu nyabadde ku Kyankwanzi TV olukungana nolwa bavubuka lugenda kuba lugwa onaku lw'enkya ennaku z'omwezi nga asatu December
ate lufundikide omwaka guno erengo minti chache banalukunga enkwana za avubuka towards the end of the year, that is after Christmas, enkwana zino zivayo olwomulundi guno si lwa bonna lwadde lwa munju era abavubuka benyogere nako abamu abasinga bawano erengo community church. So ngenda kuba nkutuusaako bingi ojja kulaba n'ebyaliyo mu lukungana luno, sigala ku Kyankwanzi TV ewaffe.